Muganda wange Daniel oliyo tianze ndi bulungi zina bampita Simon nsinze wano South Sudan bana yetu tusimira dala da final channel. It is the final channel zanayo set SPV graphics ngolina ko lwalero tuzene story ya mwana mulenzi Brian White. Brian White yono mujukira ebizibu bya mutukako nga ino genda mu parliament yewoze ko ku kigambi bwanti yatulugunya abawala nga alia yali akubisoboza by'abaana be yawanga emirimu bwe kigambibwa. Wavaayo abawala babiri abaali bamulumiriza era ensonga zino ne zigenda paka ku polisi paka mu kakiiko k'eddembe aka parliament. Olunaku omukulu ono yalina okulabika mu ddwaliro, si mu ddwaliro, mu parliament, n'alwala yasibira mu ddwaliro. Omugagga n'abeera mu ddwaliro, n'abeera mu ddwaliro, ndowooza waakoowayo n'afuna ky'okisijeni awo na natwalibwa eka nga bagamba omugagga ali bubi afa taasulewo taasibewo era benane bagamba Balamu alina okuba ali emabega w'olukwe luno. Kigambibwa nti yaweebwa obutwa, yakola ki, yakola ki. Ne tugamba omusajja engeri gy'ali ku kitanda kye nga embirizi olwedde musajja mutono kati ng'ekitanda kimunyiga embirizi ataliko okisijeni katulinde byonna bijja kuggwa ne tusaba Katonda muyambe addengulu asobole okwataganya ebizibu bye. Nama oli agesanya okulaga nti omukulu ono yakomyewo. Waliwo ebifaananyi ebyafulumye nga biraga nti Brian White yazze engulu yavudde ku okisijeni. Abamu ne bagamba kaali kazannyo, abamu ne bagamba omugagga yawonye, abamu ne bagamba mabanja. Naye ekyasinga omala egobye mu kibya yali mwana muwala Bad Black eyakola video n'agenda yo ewa Brian White n'akaaba ne yeekola biki n'agamba bakamiliyoni baliwa bannaaye mumu alya sente z'omugagga nga temugenzeeyo. Buli omu n'agamba okke bakamiliyoni yeye enkola yaabwe tewaliwo nkola ndala, w'obeera omugagga bakubeera kumpi wezikuggwako nga nabo beeyongerayo. Epas y'omu ku baagenda omulaba DJ Michael yagenda ne Bad Black. Naye Bad Black ye mugenyi eyasinga okubanga asanyusa abana Uganda. Bad Black wamala okulaba Brian White asalawo bakole akantu k'okumuyamba nga ye azudde nti jeja mwami, yamuyita jeja mwami, akasente ke kaali kamubonyaabonya si bulwadde. N'atandika okola fundraising online. Jeja mwami mbu n'akwata essimu n'amukubira n'amugamba nze siri mwavu temunsondera. Bad Black yanywa omwenge yatabuka yagamba nazze oyogera bulungi olwamaze ne weesiba ebiwero ne tukola ki oli mulamu oli ku misango gy'obwavu ebukuluma. Ne tulinda paka Katonda wayambye omugagga nadda engulu. Ekifaananyi kyekyo ne wano ng'ali mu motoka yoyo Brian White era ne wabeerawo apostinga nti mwegendereze obulamu bwammwe mubeere bulungi. Take care of your lives. Take care of yourselves. Balamu amuveera oke. Ndiye obulamu bwe abukuumye. Okay. Yoyo Brian White. Simanyi okujjako wamwe naye ekyenjawulo kye mutebereza. Naye waaba yali mulwadde nga tekaali kazannyo. Naye olowooza paalamenti ekyasobola. Naye se waabaafe yaaba n'amagezi. Paalamenti ekyalina obudde. Obuyinza oyita omuntu ogenda mu kakiiko oba akakiiko kati kaggalawo binaalabika mu paalamenti ejja oba tebiriddamu kulabika. Abaana bagenda mu paalamenti nga baagala ebayambe omugagga n'alwala. Right about now simanyi oba paalamenti ekyasobola ogenda mu bukiiko ng'obwo kuba ebiseera ebisinga ababaka bonna tebasiibana mu paalamenti babeera bagenze munoonya kalulu kubeera nga badda mu kisanja ekiddako. Omugagga yandibanga yabala akantu kano nga paalamenti empya enejja enemala okulayira okudda engulu nga omusango gwavunda. Wadde waliwo abagamba nti omusango teguvunda naye omusango nga gulimu omugagga gusobola okuvunda oba ne gwerabirwa ne gumwa amazzi. Kati tumanyi abawala kyekyaddako kuba nabo baabula omugagga lwe yalwala nabo ne babula. Kiringa ogamba nti obadde obanja omuntu n'afa oba n'alangirirwa bankrupt oba tokyalina ky'oyinza kukola.
kati omugagga yalwala aliko oxygen tayogera ngatoyo nangeri jo inza mtu ala parliament kweoza ako kachiko ke dembe mya matembe yabiyingiramu ebina byabachane biyingiramu naye omugagga ona atalazo ayongedda inzo kuba ayongedde okulaga obukodyo nti ye muba mafia alimo kubakati yawonye mu moment tetugamba nti teyandi wonye kitufu wabanga ddala abadde mulwadde naawona kirungi wekaba kazanyo awa yakoze great timing naawonera mu moment nga teri ayinza kulowooza ku musango gwe ddala abaali baagala okumuvunaana oba kakiiko k'eddembe lya parliament ndowooza kyekyo ekiriwo ku mukulu ono Brian White amawulire gawandika gagamba mbu the sick stunt is done. Brian White back on his feet. Jemitwe jifulumi olwaleero. The sick stunt is done. The sickness stunt, I think, is done. Brian White back on his feet. Off oxygen pipes. Mauli amalala. Robin Robert. Onono ye muninki ni wa Zahara Toto. Mujukira ebiziwe byagwa ku Zahara Toto awo. Ne Big Masavuwe. Obama Fene. Omunaijeri yoyo. Olutalo lonaluba wabulunji nyobu taminembu bawa. Na ye, waliwe chigambi bwanti omuchalo ono Zahara Toto. Bunobu nobu tambi okufuruma. Biali bitegeke. Ruachi. Ntie ya kuata angabi nobyo na evyajja ku internet. Afune simpafe vote. Obafune engeri jia inzo kwesi matula kumuga gono. Bijodoro. Ensonge soka. Waliwa katambi akafuruma. Nekalaga Zahara Toto ngomugaggona amukuba amukwata amukuba ngensenene amunyika mutaka. Ekibuzo kyasooka okwebuuzibwa ani yakutaka tambikana. Zahara Toto yatambulanga n'omuntu omulala eyamukwatiranga moment size ezigezaako okulaga omusajja ono nti ye mubi. Nga bwe babeera mu lutalo owadde omusajja yakuba kitegeeza tasobola kubanga yakutte simu. Naye ng'olutalo olwo lulabika. Mulabye. Mulabi ya magezi gaba kazi. Zahara Toto. Ka video kanosige na kate. Kamna yoso udayo na ukanoonya. Akuata katambi alimu motoka. Zahara Toto alumba Mafene. Mafene amu kuba kutaka. Amu vunula vunulati. Akatambi kaja ku internet. Kala ga ndio musajyo ono mubinyo. Akalala. Bali mchisenge bombi baluana. Na ye era waliwa akuata video. Uchitege ila. Kati ya wamne bagamba Zahara Toto yali kukasikimu ke engeri jia inzo kweta kuluza kumuga gono. Asobolo gende uo musajawe gwe yali inga achiti inga koba yenda na ye. Kuba chigambi wono Robin Robert ye yasoko kuba muninki ni wa Zahara Toto nga Mafene tanaja. Ndoza nali na mwaka nyonyi na agenda. Bwakoma uo Zahara Toto mbunalu kapulani e inzo kumuyamba okudayo ewa muninki niwe. Ngate wali buzibu bwa amani. Chovola wa mseparationi yabwe. Chatu walolu na kulumu. Okubera anga Zahara Toto azemu okujoga. Nemu ninkiniwe. Nganevifana nyevikade vize. Agamba ye. Amuvinze on. Yes, ensonga zezali nti Mafenono. Yagulanga ba malaya. Na wakoze sao. Ye ulanga sente. Ya muake motoke ye chifere number plate. Nebaji siwako usibi na sitika. Biali ebintu bingi. Na ye kati. Amaulile gale ero gala ganti Robin Robert yatute Zahara Toto ono mumakaga bakaddebe oba nalaga bakaddebe nti ono omuchala gwendese kigambibwa omuchalo na ina bana bana mu batata bana kati ndoza Robin ono na yaja funo okutano waliwo basire queen nga bo bazazi basire queen nga bazazi nono le basangika kati manyiko babiri Zahara Toto ne Zali. Bano basire kwini. Ekizigo bakigwamu obweru beru. Obulamu balya na ye bazaala. Ekyo nno kirungi. Waliwo basire kwini. Abaganye okuzaala. Nga balinga bwe bakuba libiti ne basiba. Ne basiba factory eyo. Ne bagamba wano tukubyewo libiti. Tewali gula wakuliko caveat. Teri kuzimbya lubuto kugwisa bere ya sire kwini. Nga nyiride emyaka mingi emyaka ejisoba mukumi ajimaze kushosho right scene na yengo kuzala mie. Muso olo kubampa andikira wawo nembalaba. Gwebo manyi. Then ninja kukolera yo list ya basire queen. Abaga nindedalo kuzala na yenga tachite gezanti ya bintu tebabidia.
bali ebijanjalo ebibisi ebisike ebikalu yonna babiria naye ngo kuzala bakyaganye kankweka video kano tulabe Mugano wange Danielo olio tianze ndi bulungi zinabampita Simon nsinze wano South Sudan bana yetu simira dala final channel deshida final show lotwa mauli danga ego ngagego tunyumirwa service yo na yebade njala kola video ni mukazi wange agenze ko wagwe Italy katuwana dira bwe tugena kola video ngatulife nabambu tuteke yo tunyumirwa banaye bana Uganda bamwene mwene mu subscribing da final channel mulimu byona bewetaga sawa yona mukazi wange wakomera wano wetugana kola ka video na kubanga gulinako nkabera ku channel yo nambuze nibishi byula wonego bano musajja atwa maulire ngagego egowe nayo na ka video kongo yakalo kampereza nga kubwa no ku final channel ekintu kiri very simple recording aka video ko ngate muli sound yo nandala genda ku Facebook da final channel spelling wa DA ekigambo final mu luzungu ne channel mu luzungu 256 nonya about wao oja kulaba namba ye simu 0705880702 ozija wali ku Facebook lwaki nkugambo zije ku Facebook kintu kyangu nyo njagalo teke mu effort manye ndi wonsi ndikirira ka video ko watu to buddo kunonya echo so I will value your video chovola basigaba nambe eyo kuno njisoma ne nkulaga anti zezino ebili ozija wali ku Facebook. It is the final channel. Popi New York stories, you know, zili 2-in-1. Nagenda tandi kakola 2-in-1 stories. Okusobola okulaba nga mfuna watch time weyo. Enasoboze so funa wadi banai. Wali wabaweze mitwale 10 na ya wadi ne watajifuna. Oboze wavude wali kubuta laba video zima layo. Wabuta la kola waka muamvu. Na ye nkusaba ka video kalabe paka jikana akoma. Hii, nyamba dachika 10-10 na bini. Kalabe. It is the final channel. Zanayansa SPV Graphics. I'm out.